nsaba amasinzizo ganyweze ensonga zaffe ez'obuwangwa. Kirungi amasinzizo tutambule nago mu nsonga z'obuwangwa. Waliwo ebimu ng'eddiini tebikkiriza, naye ebirala ebitalina ndooliito n'obuseventh day biveeyo eby'obuwangwa. Kasita amasinzizo tunaatambula nago mu nsonga zino. Nze ndowooza nti ensi ejja kwongera okutereera mu by'omubiri, ebyensi n'ebyomwoyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.